Yes, Kupro Jen Media, atumatu ye Bobi Wine, angabulijo aganye okuzikiza olunaku olwaleero Matunga 19 ate omwezi ogwa November, chadachi yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook. Ate ye najukiza banauganda nti nga 18 nenga 19 omwezi guno gwennyini gwe tulimu 2 banji ba citizens oba banauganda batibwa era nga bano batibwa ku orders ez'omukulu Jeno Museveni. Era mu mbeera eyo Bobi Wine agamba kwaliko be bayita ba citizens aba bulijjo ba ordinary wabayite ba civilian ne kubeerako abakyala abaana kwotadde na abaami. N'agamba bano bali bali mu nsonga zaabwe ez'obyokukola naye mwatu abantu bano battibwa. Naye wayiseewo emyaka 3 bweddu bukyanga bantu bano battibwa tewaliwo mbalirira yonna ate na report ya fuluma na dala kutibwa kwa bano abantu. Era Bobi Wine agamba nti ate ne regime yeyongedde ogenda maaso ate n'okutyobola eddembe ly'obuntu. N'agamba so onako olwaleero bagenda kunganira wali ate ku ofiisi z'ekibiina ekya Nuupu olwo n'ezo famire z'abantu abafibwako abaabwe n'abo be baze babuza okwotadde n'abo be baditaininze mu makomera basobole okuba ng'ate balina okusaba okw'enjawulo. Era Bobi Wine agamba lunaku lumu era nga Mukama ye mubeezi we regime eno ate mwatu ejja kuba esobola okuwa embalirira ku bantu bano n'emisango gyonna. Jeze ekola ProGen Media.